do in our short time that we have on earth here, 70 years, what are we going to do? Be filled with the Holy Spirit and do something in the kingdom of God. Will you go back to God and say, I didn't have the time? Short time that we have on earth here, 70 years, what are we going to do? Yesu mulamwe wange, engalengalengalo sibaza
Jukira.
Sigue la vida, sigue la vida,
yange kitulina keko kusinza katonda ekiseera ekyo tetwagala oba mayinja oba omuntu yenna kakitwale kyekiseera gwe nange kyetulina okufuka omutima gwaffe mu maaso ga katonda nga tumwebaza nga tumusinza nga tumugulumiza ng'otadde ku bbali byonna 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 akaseera kano kafuulako omuwendo eri ggwe ne katonda wo katonda twagala okwebaza tetujja kwerabira gyotukye ayi katonda waffe nga Eden baalinga batusekerera abaalinga banyoomebwa ayi katonda waffe naye n'otugjayo taata n'otuyimusa n'otukolamu omulimu ogw'amaanyi twali twalemererwa twali twaggwamu essuubi twali eyo mukama nga biganye naye ekisa kyo mukama nekituyimusa netukijjayo mukama yonna yonna gye twali laba kaakano tuli wano nga twebaza nga tugamba katonda waffe weebale weebale tukolamu omulimu weebale tufaako olwan'entalo zaffe bulijjo ayi katonda waffe twebaka ne tugolokoka era nga tumanyi mukama gwe wuuli tukweyanzizaayi katonda waffe tukweyanzizaayi katonda waffe ogulumizibwayi katonda waffe gwe gwateebaka era tobongootaayi mukama oweebwa ekitiibwa ayi katonda waffe osaanidde ettendo ayi mukama eggulu lyonna likuwa ekitiibwa ayi mukama osaanidde ayi taata mu bigambo by'omulokole owooluganda ali wano imbuso eddoboozi twebaze katonda jjukira gye katonda gye yakujja wiiki eyinza okuba tebadde nnungi isita eyinza okuba etuuse nga tolina ssente naye oli mulamu mu yesu kristo omunazaaleesi ate toli mulamu kyokka oli mu kristo halleluya katonda waffe katonda alwana entalo amanyi erinnya lyo katonda waali okulwanira katonda akufaako halleluya oba omulaba abadde ayagala kusaanyawo naye katonda agamba nedda omuntu wange mwetaaga oyo yaleka 99 n'ajja gye tuli halleluya waali otulwanira waali otufaako waali byonna byonna asobola katonda waffe oyinza byonna tukwebaza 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 ayi katonda waffe halleluya halleluya mukama tukwebaza weebale tufaako ayi katonda waffe weebale tufiirira weebale tukolamu omulimu osaanidde yesu osaanidde ekitiibwa osaanidde ettendo ogulumizibwayi mukama katonda waffe ali waggulu ennyo osaanidde katonda waffe tumukubireko engalo omulinya yesu kristo munazaaleesi ez'amaanyi halleluya halleluya nga tunaakutula wansi olwali tujjukira amazuukira ga yesu kristo munazaaleesi nsaba obeeko ogwo gweyagaliza amazuukira amalungi mugambe munange oli okya mu mwaka guno ogw'okusimbibwa mukama akoze obulungi halleluya nga tunaakutulako wansi baako gweyagaliza amazaalibwa muzzeemu amaanyi muzzeemu amaanyi mugamba yesu asobola yesu asobola mugamba yesu asobola halleluya muzzeemu amaanyi muzzeemu amaanyi mugambe mu mwaka guno ogw'okusimbibwa mukama agenda okukola eby'amaanyi era ebikulu mukama yebazibwe mugambe yesu mulamu era afaayo halleluya halleluya weebale kwagala katonda weebale kufaayo weebale kujja mu mpyaze abeebuvuga mwebale nnyo nnyini ba worship life mwebale nnyo mukozi omulimu gwa ttendo twebaza abakkiriza bonna abasaba abakkiriza katonda twebaza olw'obulamu obwo mukama yebazibwe weebale kujja kubeerawo mu kubeerawo kwa katonda yesu yeebazibwe obujulizi bwenyina gy'oli nti yesu alokola era awonya halleluya yesu alokola era awonya halleluya
twabadde wano mu Easter production mukama n'alokola emyoyo ng'akozesa abasajja n'abakazi ba Katonda. Haleluya, twebaza Katonda, tubasabira era tukkiriza nti ojja kulaba obulungi bwa Mukama mu nsi y'abalamu. Gambako amiina, gamba amiina. Omulabe tajja tuteeka wansi, tuli b'amaanyi. Haleluya, era Mukama tumwebaza olw'ekyo. Twebaza Mukama nti atusimbye era akyatusimba era atukolamu ebirungi bingi. Bw'oba ng'olyeyo nga gwe mulundi gw'okusoose, njagala kulabako tukwanirize mu linnya Yesu Kristo Omunazaaleesi. Teriba pya bane, tulina okuba nga twaniriza abagenyi n'okubaleeta mu nnyumba ya Mukama. Twebaza Katonda olw'obulamu obwo n'ebirungi by'akoze, era twagala okwebaza Katonda olw'abo abakuzizza amazaalibwa gaabwe. Njagala tubasanyukireko nga mwe muli Musumba Vincent Seruma, munye Yesu Kristo Omunazaaleesi yakuzizza amazaalibwa ge, ne muwala we Asobola Victoria Seruma. Haleluya. Old Ganda Sister Rachel Kadondi, munye Yesu Kristo Omunazaaleesi naye yakuzizza amazaalibwa ge. Bw'oba okuba engalo banne, kubire ddala. Sister of Allen naye yakuzizza amazaalibwa ge, munye Yesu Kristo Omunazaaleesi. Sister Carol, haleluya, haleluya, Mukama ebazibwe. Bakyaliyo bangi. Sister Petro Kisakye Nansubuga naye yakuzizza amazaalibwa ge, n'owooluganda oyo bannange yakuzizza amazaalibwa ge. Haleluya, Mukama ebazibwe. Haleluya, Mukama mwesigwa. Twagala okwebaza Katonda olwa Musumba n'omukyala Kiyaga, nabo ba Mukama bawezezza emyaka egiwerako mu bufumbo. Haleluya, bw'oba okuba engalo bane, naye ekyokolera banno naye bajja kikolera. Haleluya, haleluya, Mukama yebazibwe. Kiba kirungi tetulinda bantu kumala kufa nitutwala ebimuli, naye tulina okusanyukira wamu nabo mu Yesu Kristo Omunazaaleesi. Haleluya, tulina conference yaffe. Gamba conference yaffe, bagita fresh oil, amafuta amaja, fresh oil. Haleluya, egenda kubeerawo ennaku z'omwezi, okubira ddala ennaku z'omwezi nga 8 kutuuka nga 13 Apuli, era nga tusaba jangu ozibwemu amaanyi. Waliwo obeera awo, simanyi abavuga ku mmotoka nabo batuvuga mmotoka, waliwo otuuka ekiseera nga weetaaga oziwemu amaanyi, babeere nga bakuzzaamu amaanyi. Bwebeera mmotoka bweba nga teyina oil mupya, era nolaba ne bwoba ogivuga oludda nga waliwo ekitali kituufu. Naye fresh oil eno ye lwe lukungaana Mukama lwateeseteese mwene ng'ataddemu abasajja n'abakazi ba Katonda kubanga abakozesa okwogera eri obulamu bwaffe, okutuzaamu amaanyi, tubeere nno nga tuli basajja n'abakazi ab'amaanyi mu Yesu Kristo Omunazaaleesi. Era nga taata waffe Bishop Dr. Harris Morris Bukenya agenda kubeerawo mu linnya Yesu Kristo Omunazaaleesi. Omusumba James Kato, Omusumba Apostle Bunjo naye agenda kubeerawo omutume, n'abalala bangi Mukama baateeseteese. Gamba amiina. Jangu tuzibwemu amaanyi, jangu tusimbibwe. Guno gwe mwaka gwaffe ogw'okusimbibwa. Haleluya, waliwo Katonda kyalina okusimba mu bulamu obwo era ekyamaanyi mu Yesu Kristo Omunazaaleesi. Ennaku z'omwezi nga 2 olwo nno tujja kubeera ku Mountain Camel. Mountain Camel tuwe ekifaananyi, kiryawo. So olunaku lwaba director, oba olunaku lwa director, olunaku olwo lwaba director, Musumba waffe atuluŋŋamizza, tujja kubeera ku bimu ku bigenda okukolebwa kwe kuyonja essomero eryo. Tujja gendayo mu linnya Yesu Kristo, gamba tujja gendayo. Bw'oba okyogedde Mukama akinyweze mu linnya Yesu Kristo Omunazaaleesi. Tujja gendayo tulongoose ekifo kibeere nga kirabika bulungi, kubanga tukkiriza nti wano Eden tukkiriza mu kusukkuluma, gamba muno mu kusukkuluma. Twagala ebirungi. Bayibuli egamba be imitators of God, beeranga kwe gamba, obeeranga Katonda wo. Haleluya, twagala ekifo ekyo kirungi, kibe bulungi. So ennaku z'omwezi ezo nga 2 bw'oba tunaba kwewandiisa, weewandiise obeere ekitundu ku ekyo Katonda ky'agenda okukola.
Nakuzo mwezi nga tano, gamba nga tano. Tugenda kubera mukusaba okuyita mukiro nga tukola Katonda. Haleluya. Omwaka ogw'okusimbibwa olina okusimbibwa ne mukusaba. Haleluya. Bw'oba tomanyi kusaba, jangu. Haleluya. Mukama ye mwene ajja kuyigiriza. Yesu yebazibwe. So ennaku z'omwezi nga ttaano, jangu teekateeka obulamu bwo, tubeere mukusaba nga twegayirira Katonda era nga tuwuliriza ekyo kyayagala ffe tubeere nga tukola. Nsaba omusumba Brian ajje wano ayogere ku kirango kino eky'okukola ssente. Gamba okukola ssente. Mukubireko mungalo banne omusajja nga kama yebazibwe. Bible yetugamba mu kitabo ky'amateeka olw'okubira essula ya 8 n'olunyiriro lw'18 nti onojjukiranga Mukama Katonda wo kubanga yakuwa amaanyi okukola obugagga olyoke otuukiriza endagaano gye yalayirira bajjajja bammwe. Mukama yebazibwe. Ovunaanyizibwa obw'okukola obugagga bwaffe ng'abaana ba Katonda n'emirundi mingi tulekera ab'ensi ne tutafaayo kuyiga kukola bugagga. Tulowooza nti tunaawo ekimu eky'ekkumi obugagga ne bujja nedda tekijja kumala. Kati nga nze omusomesa nabasuubiza nti ŋŋenda kuteekawo essomo nga lya kukola bugagga. Kiraasi eyo nga yakukola bugagga nga gwe omukristaayo nga gwe omulokole. Kama yebazibwe. Essomo lino ligenda kubeera ku mukutu okusooka. Oboolyawo mu maaso awo linaabeera tunajja ne tusobola okusinkana naye tugenda tutandikira ku mukutu. Osobola okumpeereza message ku WhatsApp abali ku mukutu muteekeddwa okuba nga mwalabye dda message nga ziyita obubaka bwonna nga buyita. Naye bw'oba nga toli ku WhatsApp group yaffe osobola okumpeereza message ku 0780 6486. Eyo WhatsApp yange. Bw'ompeereza n'oŋŋamba nti njaga kwetaba masomo gano nja kuweereza olupapula lw'onojjuza ne ntegera ebikukwatako ne ndyoka nkuteeka ku WhatsApp group. Kati tujja kuba tusoma buli lwakuna essaawa 11 ez'okumakya. Kitegeeza nti ogenda kuzukuka nga bukyali ssaawa 11 okutuuka ku ssaawa 12 nga tuli mu ssomo buli lwakuna okumala wiiki nga 12. Mukama yebazibwe. Ate essomo eryo lize okusooka nga lya bwereere. Mukama agulumizibwe. Nolwekyo mukisa guno gutwale bw'obanga tuneeyunga ku mukutu weeyungeko, bw'obanga tolina smartphone gifune tuyigire wamu okukola obugagga. Mukama akitulangiriddeko nti guno guwe mwaka ogw'okusimbibwa ogw'okunywezebwa. Ekimu ku kigendo tunyweza kwe kubanga tukola ssente nga tumanya engeri yozikwatamu, tumanya engeri yozikozesa okuzimba obwakabaka bwa Katonda. Nolwekyo jangu tuyigire wamu nkulinze. Mukama akuwa omukisa. Amina, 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 amina. Musumba tweyanziza nyinyini. Haleluya. Bw'oba okuba engalo zikuba enga za Yesu mu linnya Yesu Kristo Munazaaleesi. Nsaba abaana abali wano mujje tubasabire nga ne Esther ne Sherry webeteekateeka okubanga batuwa omukisa. Abaana abali wano mujje tubasabire. Abaana, abaana mwanguwe. Abaana gye muli mwangweko bannange. Gamba esaala zetusaba zetusabira abaana baffe z'amaanyi era Mukama azikolako. Haleluya. Bweba tetugenze ku mwezi abaana baffe banaagenda ku mwezi. Haleluya. Mulinnya lya Yesu. Kale golola emikono gyo tusabire abaana baffe bano. Mukama abongere amagezi, obukuumi, ekisa era abakozese buli kirabo Katonda kyateeka mu bo kibeere nga kikola kirabo omukisa. Katonda ffe twagala okwebaza olw'abaana bano. Tukwebazizza nti wabatuwa ng'ekirabo, tubateeka mu mikono gyo nga tubasabira omukisa
okutaliko buinike mukama yongera okubanyweza abasimbe mu kigambo kyo bakule bakumanye bakwagale ayi katonda wafe era bakunywerereko embuyaga zireme okubazunza naye mukama babeere nga batunulidde ggwe wekka tubasabira obukuumi bw'enjawulo tubasabira obugabirizi bw'enjawulo tubakutulako ekitali kya bwakatonda kyonna tubasabira emikwano emirungi mu Yesu Kristo Omunazaaleesi nti banaabeera abakulembeze abamanyi Katonda abatya Katonda abaweereza Katonda tubasabira mukama ekisa kyo abantu abalungi baba beetooloola ayi Katonda affe w'omukisa amaka yonna gye bava n'abatali wano abaana bonna mukama bawomukisa tukwebaziza nnyo nnyini kubanga bwe tusaba otuwulira mu Kristo Yesu tusabye amiina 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 abaana mugende mugira mutuulako ekiseera ekyokubulira bwe kinaaba kituuse mugenda mu Sunday School nsaba tuteeka engalo zaffe wamu twanize Esther ne Sherry batuwomukisa mu Yesu Kristo Omunazaaleesi manyi nti oluusi musanyukira nnyo abayimbi abeewabweru naye bannaŋŋambye muteeke engalo wamu twanize Esther ne Sherry halleluya olina okujaguza Katonda kyakuwadde halleluya Ooh.
went by, again they came to move the storm, to bless the slain with oil and spice, anointing. Hallelujah. But as they went to move the storm, they saw that they were not alone, for Jesus Christ has risen. Hallelujah. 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 Mkama ebazibwe. Mkama ebazibwe. Ekirabe ekyo kibasegulize mu linnya Yesu Kristo Omunazaaleesi. Hallelujah. YT mujje muweereze mu linnya Yesu Kristo Omunazaaleesi. Tekengale wamu tubeere nga twaniza YT. Bajje bannaye twaniza YT. Hallelujah. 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 Beyond the clouds.
tukuwe sitiwa na chitalo voku zagara ukama wafowe chisa tukuwe sitiwa na chitalo voku zagara ukama wafowe chisa tukuwe sitiwa na chitalo voku zagara ukama wafowe chisa Ziwe ngatwete kateko kuwayo kansabene worship life jegi na kubanga ewereza nayo muri Yesu Kristo mnazalesi bobato ina basa abakebezi ebali bonawe ebali okutusake basa muri Yesu Kristo mnazalesi hallelujah gamba nyimusibwa imuso omukono gambe nyimusibwa Mkama atuwate virabu wano. Awatu okusukuruma. Hallelujah. Abana bayimbanga ba malaika. Hallelujah. Tugenda maso. Tusimbiwa. Tunyezewa. Hallelujah. Neboba tuina bujulizi ngo sanzo. Mbana chie chigenda maso. Mugambe tusimbiwa. Tunyezewa. Toda wa. Simanyi. Wa. Simanyi. Simanyi. Neda. Gamba tunyezewa. Hallelujah. Era tuliba amanyi. Katusabire ekiweebwa ekyo mukama tukwebaza nga tugenda okuwaayo nenya omuli nga ziye ensalo zaffe mukama otuwa omukisa mu Kristo Yesu tusabye halleluya jangu weeyo mu maanyi jangu nga weeyagala ng'omanyi nti mukama akusimba omwaka guno era akunyweza jangu ng'osanyuka worship life Patikana, mukombozi, ikazi ya
Yesu o musalabani pamukozi o musalabani musalabani pamukozi wapatikana wapatikana ukombozi ni kazi ya damani yake Yesu o musalabani pamukozi Yote Bwana hatuna deni ni kazi ya thamani yake Yesu o msalabani pamokozi tumesamehewa dhambi hatuna deni amelipa yote Bwana hatuna deni O msalabani pamokozi Pigia Yesu vigelegele na makofi Yeni Bwana amelipa yote Hallelujah, Hosanna.
Yamu bafu gaba wangu tabala bibi yaba moma komenga mo wangu si abira mula muwe mire mejona ibale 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 yasukira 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 mu bafu gaba wangu tabala bibi Hallelujah. Hey, atuyamba fe. Hallelujah. Hallelujah.
kumusa mikono gyo kumusinga no kumugulumiza kubanga yeka agulumide yeka yaweberinya eri waguru wa manya gona wewe chitibwa katonda afaiza byona bera ke bigambe bugulumiza katonda kubanga munene kubanga mukuru kubanga muwonya kubanga yekabako wabakabaka yekabako we mirembe atonda ange si ejude bi ebita mwana mwa manje ensi ejude ndwade ensi ejude tima ensi ejude obuja ensi ejude bizimu nebita wanyaba na babantu ensi ejude mukama butayagaliza na ye katonda wa fe yaja tetwele no bulamu na bubujuvu tumusinze oyo katonda wa fe tugumurugumurimize kabakwa bakabaka tumutendereze oyeye ka aiza byona yeye ka asola byona yeye ka eyatuita yeye ka katonda falimu fe oyo wa manyi asinga ababali bonna bali munsi awewe chitibwa atukuma katonda fe mukama nebwe twatambula kubigere ye katonda atukuma wetu batutambula mukuboda boda katonda wafu mukono gwa kubera wo neba malaika babera okutuwanirira wetu bera mu motoka wetu bera mu nyonyi wa guru katonda wafu abera wo mukama ye mukama tanga atali burawo kumbera jona yasubiza wetu naitanga muliro anaitanga munafe nemutinaira mazi anaitanga munafe kumbera zona tagenda kulekawo ye katonda yeka yeye kali nerinyeri waguru wa manyago na yeye kaya fana azukira bona bona batandika madini agenja ulo bafwa balindira nakuluri na ye Yesu Kristo Bible yo kidam kama tange mulamu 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 nabagenda yeri kuntana ye bamuzika mbu agamba ti Yesu talimu mukama tange mulamu yasobola kunonyeza mulamu mubafu ai katondo ize byonna mukama wewe chitibwa akaunga esikolo alero mukama yogere lyo mulamu wa fe akaunga esikolo alero mukama kola mulimo mpya mulamu wa fe mukama tange zuki zibwa mukama zuki sebi byonna byonna mukama ebyali bifude mulamu wa fe mukama olwalero kiriza buli ekibanda kifude mulamu ubo okuzuki zibwa oba business oba abaana bo mberaki kibuzo kicho obadde nacho kiriza katondo muyize mitube na byonna boboze maso ge kiriza nti agenda kola ebinene agenda kola ebikulu maso go tewali kimulema yateke kuba watali kuho katonda fetu kwebaziza oh haleluya ogulumizibwe katonda foyiza byonna erinya lya mukama lyebaziwe twebaza katonda omulungi oyo mukubire mu ngalo kubanga mulungi ngabo otula kubalabe bo mulinye lya mukama wafe Yesu Kristo haleluya olunaku luno twebaza katonda kubanga katonda wafe akole bikulu akole binene olunaku luno fwe twali nga tukyali bana bato twali na twali tulusubiramu nenga byonna byonna bya mubiri twasubiranga byokulya twasubiranga byokunywa era onaku no alwa kaimba kebayimbanga nobuyimba bayimbanga nenga mazima tubuyimba nga tetutegeera oluyimba olumule bayimbanga kunaku no twayimbanga nga tuli n'abakulu baluyimba nga bagamba azukidde nga bwe yakola ki bwe yagamba nenga mazima tugamba azukidde nga bwe yagamba nga tuli kumalwa tuli kukwete tuli kumwenge bigi what can we do in our short time that we have on earth here, 70 years, what are we going to do? Abanunya, banunye zawali omwenge, sifeo, mwenge guno guo manyo. Abanunya, banunye zawali omwenge, ngateba kunonye zako.
kama yebazibwe obwe bulamu bwe twakola ki bwe twatambulirangamu ewaffe waliwo amakagamu aga mzeji ya bwana aliyokadde wali yebaite kamuge je tubeera eri baita gogonyo amakaga alikumpi n'ennyanja naye eri twali n'amasabo mu Luganda baita bwaguga kitufu ekyo amasabo ki waaah kitufu mukulu sanule webale amasabo ki bwaguga kanoka note gali modern agenda kweje tegali modern gana agenda kuzina gali modern bagasereka naki namabati gali gali gachi gasubi kwegamba ngabuli mwaka awo mjisera makungula wakungula obulo kungula kasoli walingawo gendo okuza nakitegera luvanyuma nti yalinga kuza kudamu kuza bujja ndagano n'emizimu ne walugono n'enkuni nabishine rubale ngaliwo okola ki ebyo nga betugenda naye nga ffe abato mu myaka egy'ensanvuawo late 70 and what avinga kwegamba tuba tuwanira olunaku olunaatuuka ki di kubanga ffe tetwalooza nga tulooza ku nsonga yakola ki kulya na kunywa kubanga baasalanga endiga baasalanga embuzi enkoko nga tetutabalika era bwe baazisalanga ibumba nga bakola ki nga babijjamu nga babyokya bulungi nga bagenda buli mu ssabo awali bayita batya potsheds mu Luganda kwegamba webateeka awo baba abakulu babeera wennyininyini awo wakati kwegamba nga babiikulako nga bateekayo babiikulako nga bateekayo kwegamba ffe twalinga bwetu bwe twalindangako bali eri bali bize bakuba engoma ffe nga tugenda buli ssabo nga tukola ki nga tuli ekibumba nga bona obumanyi ekibumba ekyo bwe kiwooma mukama ebazi nga tulowooza nti obulamu bwebwo so nga twali tetumanyi nti tuli ku kibi kyennyini ekiri ekibi ekibi ennyo eky'omuzizo mu maaso gaani ga Katonda okulya ebyo ebikoze eki ebimaze okuweebwayo eri bakatonda ki abalala embeera bwetyo bwe gyatusanga abamu ku ffe kale no bwe tuba tusanyukira Mukama naye ndowooza Mukama gye yakola ki gye yanzijja neebaza Katonda Mukama yeebazibwe neebaza Katonda naawe manyi gye yakujja naawe ogimanyiyo naawe omanyiyo bulungi era mukubire mu ngalo ezisingako awo haleluya kubanga bwatyo bwe yajja n'azaalibwa n'ayita mu bulamu buno nga bwe tuyitamu n'atuuka ku myaka egyo n'abeera ng'akola ki atuuka ku kiseera ekyokukola ki ekiseera ekyokulaba nti atuuse mu kiseera kyennyini ekyobuweereza bwennyini obw'amaanyi kati Yesu n'atera okwewaayo n'asooka alonda naafuukosi n'alonda abasajja bano babayita baki abayigirizwa era bwe baamala ne bafuuka ki abatume abasajja abo baali kumi na bameka babiri kumi na babiri naye mu basajja abo kuti kwa omusingi gwaffe ogw'obukristaayo n'okuba gye tutuuse kaakano bwe tukoze eki kwe tuyimiridde mukama yeebazibwe kubanga yatwala ekiseera n'akola ki n'abatendeka emyaka esatu na ki n'ekitundu ng'akola ki nga ali nabo mukama yeebazibwe ng'aliira wamu na ki nabo ng'abayigiriza ng'abatendeka ng'amanyi nti ekiseera kigenda kutuuka akole ki agende atibwe ate aziikibwe olunaku olwokusatu azuukire mu ki mbafu bwekyo bwe kyali sitore tugimanyi tetugyetoloola nnyo mukama yeebazibwe naye ekiseera bwe kyatuuka ne bamuyiganya ne bakola ki yuda n'amulyamu ki olukwe yuda bwe yamala okumulyamu olukwe mukama waffe n'akola atya kwegamba ne bamukomerera ku ki ku musalaba mumanyi sitore yonna era olunaku lwasooka ne bamuziika olunaku olwasooka omulabe n'ayaganya n'agamba amukoze eki muwangudde olwokubiri omulabe n'alowooza nti akoze eki amuwangudde naye olwokusatu mukama yeebazibwe gamba mulirana nti olunaku olwokusatu
Entana teyaiza. Hallelujah. Waliwa mani mukama wafeyeba ziwe. Agazukiza Yesu okuva muki mubafu. Gemanya agazukiza ebyo byonna byonna omulabe abyabadde akoze ki azise mukama yebaziwe. Gemanya agakola ki agazukiza byonna omulabe abyabadde akoze ki azise. Boboli na ucho na omulabe kyabadde akoze ki azise. Kiriza Katondo lwalero luno. Nga tukiriza Yesu Kristo nti yafana akola ki nazukira. Ebibyo nabyo okola ki okuzukizwa mu linnya lya mukama wa fe Yesu Kristo. Hallelujah. Kakati bwe yamala okufa nazukira. Bwe yajja n'abalabikirako abayigiri ne balowooza nti aha kakati akoze ki akomyewo. Kubanga baali baweddemu amaanyi nga abamu balowooza n'okuddayo mu mirimu gyabwe gy'okuvuba abamu baddayoko bagamba ah musajja ono twatulowooza nti ajja kunulula Isirayiri twatulowooza nti agenda tuno naye kakati omusajja twamugoberera twaleka ebyaffe byonna ne tusalawo okugoberera ki omusajja ono kakati olaba omusajja atukoze ki atulesewo naye bwe yazuukira bwati n'abalabikira ne balowooza nti ah kakati tugenda kutandikira we yakola ki we yakoma mukama yebazibwe naye amazima ddala Yesu yeye yali amaze okubatendeka mukama yebazibwe ng'amaze n'okubasabira ng'amaze okutegeera nti bagenda kumalako mukama yebazibwe gamba mulira nti Yesu yali amaze okubatendeka ng'amanyi nti bagenda kumalako. Haleluya. Nga naawe nange naffe bwe tulina okukola ki okumalako. Kati ensonga eno ey'okutendekebwa nsonga ki nkulu yetuleeta wano mu kanisa buli lunaku. Tulisapozi kujja ne mu kanisa buli ki buli lunaku. Bayibuli egamba kanisa yasooka yakolanga ki baakuŋŋaananga buli ki buli lunaku ne bamenya emigaati ne bassa ekimu ne bagabana ekigambo era ne babeerawo ne kye balya. Bayibuli neegamba nti mukama n'abongerangako bulijjo abaakolanga ki abaalokokanga. Ensonga eyo yetuleeta kubanga singa ekigambo ekyo kyogerwa emirundi mingi singa Katonda yatulokola bulokozi genda mu ggulu singa buli alokoka bwati pa ng'akola ki singa buli alokoka bwati pa ng'akola ki ng'agenda naye Katonda alina plan mukama yebazibwe. E plan nnungi. E plan ya kuzingako nsi eno naki na buli omu n'oki n'obulokozi mukama yebazibwe. Buli omu akkiriza Katonda tayagala muntu yenna kukola ki kuzikirira. Nebo bango zeke mabega bote. Sala magezi okolechi. Oderi yani eri Katonda. Kubanga tayagala muntu yenna. Tayagala mubiye na kufira muchi. Muchibiche. Bible yogera bulungi ndi Katonda. Echisa msanyusa. Echisa ensongeta msanyusa yomuononyi. Okufira muchi. Mubiononyi. Mubionono vye. Na ye echisa msa Katonda. Kwe kufuwa kwachi. Kwa mtu kilivu. Atenga amaze. Okutu kilize minimo Katonda jako zechi. Jamutumie. Mukama yebazibwe. Buli omu kufe. Waliwo Katonda kyatutumye okola ki? Okola. Mufe muno mujjudde obugagga obungi. Haleluya. Mujjudde ki? Obugagga obutya obungi. Katonda byagala okukozesa. Mujjudde ebirabo biki? Ebingi. Katonda byagala okola ki? Okukozesa. Okola ki? Okulaba nga ensi eno abantu badda ki? Gyali. Mukama yebazibwe. Tegera wezure obereko chokola chi chokola otendeke bwe bojamu kutendekebwa zewe nalokoka netutula wansi bishop natuigiriza nabasumba balabo bagenda kulaba nga tuva kudala tudda kuchi kudala sasobola nga kuimira wano bwenti naye kati neba za Katonda tisobola kuimira mbatiso gaba tukuvu nembera ke kigambo ekiva mu kigambo cha Katonda chenkola chi chembulira ekizimba ekizamu amanyi ekiwabula mulinye lya mukama wa Yesu Kristo. Haleluya. Katonda munene alina plan ki nene eri obulambo tewenyoma. Gideon yali enyoma naloza ntakola ki tasobola olwembere yali mwetolode abamidiani bali bakoze ki babazinze konga babajerega buli kisawa bebabe nangere mu kisneji. Bwe baberanga mu kiseera ekya okukungula abamidiani nga bajja bakola ki mu Luganda bakozesa ekigambo babajezanga kujeza nga bakola ki
baba jeza ne batwa ebintu byawe byonna kwegamba bye neyegezaako okulaba nti omuwendo gwe gwali gukomaawo nawo omuwendo gwe tegukomaawo bwoli mukama yebazibwe omulongo olwo tegukoma nga bw'okola ki bw'olowooza kkiriza otendekebwe mukama yebazibwe ate samunkola buli ekimu kigambo kyokola ki kyotendekebwamu kubanga abayigirizwa no bebaateeka mu nkola kati olwaleero twogera over 2 billion people abalokole nga basingamu obuwumbi basingamu obuwumbi meka obubiri basingamu buwumbi butya bubiri ate nga bakyakola ki bakyalokoka bulijjo eri abakola ki abalokoka abadde waani ewa mukama mukama yebazibwe so ensonga eyo nkulu nnyo okulaba nti tutendekebwa okutendekebwa kuno kukulu kubanga omusajja omu yali ayogera ku nsonga eno ey'okutendeka omuntu agamba okutendekebwa kwe kufuna okulungamizibwa eri oyo omuntu alina obumanyirivu era omuntu oyo asobola okusomesa omuntu oyo asobola okuyamba omuntu oyo asobola okuyamba oyo omuntu nga kwegamba tolina bumanyirivu oyinza okuba okyali mwana muto oba mu mwoyo oba muki mu mubiri nga kikwetagisa okuba ngaokola ki ng'otendekebwa era omuntu oyo ateekwa okuba nga aliwo by'ayiseemukko kwegamba n'abiwangula bwamala okubiwangula asobola okubuulirira atwandireseewo ekyokulabirako ekyabazadde baffe abazadde abali wano abalina abaana kwegamba bwe tuba tubuulirira abaana bano oluusi batunyooma especially batuuka mu biseera byabwe ebyo byaki ebyobuvubuka babeera banyuma baagala kuwuliriza bavubuka bannaabwe bakoze ki byebabagambye gw'omubuulira ekintu wakola ki wakiyitamu oluusi watomera kubanga amazima tukola ki oluusi tukola ki tutomera watomera naye toyagala mwana we akole ki atomere kiwe kyewakola ki kyewatomera naye ng'omwana tayagala kukola ki kuwuliriza so bwe tulina era abazadde abali wano kwegamba gwe abaana nga tanaba kutuuka ku tineeje mu kiseera ky'obuvubuka kwegamba kirinde era kyeteekereteekere abaana tubayigiriza amakubo gaani ga mukama kubanga bwe batuuka akaseera ako tebaba bangu baagala kuwuliriza bannaabwe ab'emyaka gye banna gye babakola ki gye babagamba so nga kye babagamba bali bannaabwe bawuliriza gwe bewayitamu tebakola nga ki tebabiyitanga muko kale ensonga eyo nkulu nnyo ey'okuba nga tukkiriza okukola ki okutendekebwa omusajja omu abava mu bugwanjuba ebugwanjuba mu west africa balina olugero olugamba nti omusajja omukulu kyalaba ng'atudde omuvubuka alina kulinnya ki muti omusajja omukulu kyalaba ng'akoze ki ng'atudde omuto alinnya ki muti n'alyoka akiraba kalimu abavubuka abali wano mukama yebazibwe beerako omuntu omukulu gwe wakola ki gwe weekwata omuzadde bw'akugamba ekintu kola ki kiwulirize kubanga akwagaliza biseera bitya birungi mukama yebazibwe so mukama atusaasire mukama akole ki atuyambe kubanga buli omu ku ffe tulina amagenda gaffe the destiny is magenda tulina ki amagenda gaffe era tulina obuvunaanyizibwa oba assignment ky'olina okukola ki okumaliriza omusajja omu yayigiriza ennyo ku bya leadership omugenzi Miles Monroe yayogera bw'ati n'agamba nti buli omu ku nsi watondebwa oba wazaalibwa obeereko ebizibu by'ogonjoola
challenges or problems that you can solve. Era gamba bwati nti obunji bwe bizibu byogonjola bwe bikoma wokoma nokola chi nokututumuka okumanyibwa mukama ebazibwe era gamba nti boba ensonga eno yagamba tunonya sente kola sente agamba gwe bobanga aliwo ngoyagala sente nonye kizibu ekiri nonya ekisomoza abantu oba ndwadde ngakati ndwadde ne ya covid bwe yakola chi bwe yajja abasajja abayagala sente basala magezi gonanga tebebaka ngabanonya chi bano yaddagala likola chi erigema amazima bagamba nti abasawo batugamba nti abamu benatuukirirako ne bagamba eddagala eri erigema litwala emyaka nga kumi okola ki okola research okutuuka ku ddagala ki naye bano emyaka ng'ebiri baali bakoze eki abamu ne bagaana ne bagamba waayi eddagala lino tetulitegeera mukama ebazibwe naye nga bakola ki esente nabo ne bakola ki ne banoga ki ne banoga sente olwalwalwa enjogera nti harvest money kola ki mpeerako ekintu kyokola okole ki ogule sente mukama ebazibwe so ensonga eyo nkulu nnyo era kikulu kino njagala kukiregere ffenna kiri kikyangu nnyo omuntu yenna okutuukiriza amagenda go n'ekyo ky'otumiddwa okukola nga tolinaako bayamba mukama ebazibwe nga tolinaako bakola ki bakutendeka ky'ova olaba omusumba naye alina ki omusumba we mukama ebazibwe gwali wano ng'olimukkiriza nawe beerako b'osobola okukola ki okuyamba banja batanaba kulokoka egy'okolera egy'osomera awo gy'obeera beerako ky'obabuulira obagwa ekigambo kyaki eky'essuubi ku lunaku nga luno lwaki olw'amazuukira kubanga omutima gwa katonda gukuba ki mitima ayagala abantu bakole ki badde gyali era katonda kyaluubirire nnyo kwe kulaba nti abantu badda gyali mukama waffe ebazibwe ensonga eyo nkulu nnyo era omwami ono yajogerako nti abantu abamu bagezaako okufumiitiriza ne balaba omuntu bw'aba azimbye ekizimbe kinene nnyo matiribona ne bagamba nti oyo abadde successful leader mukama ebazibwe abadde mukulembeze akoze eki naye agamba nti omukulembeze omutuufu akoze omulimu omulungi y'oyo azimba obulamu bwaki bw'abantu mukama ebazibwe n'abachina banna olugero lwalo bagamba very common lugamba nti bw'oba oyagala omwaka gumu ogw'okulaakulana simba kasooli grains kasooli muwemba binyeebwa bw'oba oyagala omwaka gumu ogw'okola ki okulaakulana bw'oba oyagala emyaka kikumi egy'okukola ki egy'okulaakulana simba miki miti simba emiti kakati tugenda Mount Kamo nga abiri ekimu kye tugenda okukola bishop yagenda otukulemberamu kusimba ki miti girina obulamu bungi girina gyegikola ezimu fruit trees tukifunako ki fruit ezimu shade zipreserving what environment mukama ebazibwe n'agamba bw'oba oyagala emyaka lukumi ez'okukulaakulana zimba oba simba abantu plant people build people zimba ki abantu yagala ki abantu kyobaolaba etteeka ekkulu erisooka oyagalanga mukama katonda wo n'omutima gwo gwonna n'obulamu bwoki bwonna n'emeema eyo yonna eryokubira eri ngaeryo yagalanga muliraanwa wo nga bweyagala ki wekka zimba ki abantu peerako omuntu gw'ozaamu ki amaanyi abantu baweddemu ki amaanyi abantu bangi akantu katono be kati bakola ki weesanga ng'omusajja embeera emususeeko ebbanja lya siringi
mitwala ta mitwala satu muntu alizo kwete kama mguwa na akola chi ngarabe isiyo neri chi tewali muntu amuzamu chi manyi ebitu malama manyi bitia bingi ne wabera omusajja wabera omuchara agambye nti nze sina kirache nsobola kola na ye nsobola kuzamu amala na kuzamba nange chi amanyi mukama ebaziwe mukama wafa yebaziwe gamba mrora ntibera ko gozamu amanyi tiwadembere na bikange nzibu na ye katonda asobola oye yazukira akola chi asobola embere esobola kuzukizibwa mbra mubo wadendwa de rabikange ruddewo na ye kirizani katonda wadde sente zirabikange zitaliwo kirizani katonda ajja kuyamba kabakuku bwate bya saba anasara ji ya saba eh yasoka kusaba bwati mukama mukama be wakola ngedda kwagana na fetu kole chi tubirabeko doza kabakuku basura ya kusatu eh singa tusomera yao eh hello ye sara ji ya saba na komekerezao walwengejia komekerezamu kwegamba eh ha mukuru na bible ya Uganda muganda hey. Eh kaba ku kwesule yokusatu aha obawewo aha tandikira auto labe ayi mukama mpulide ebigambo byo ah mpulide chi ebigambo byo aha wewe nyini mhm nentia ayi mukama mhm zukizo omulimu mhm gumanyise wakati mu myaka ajagenda mpola kola chi zukiza omulimu gwo zukizo chi omulimu gwo wakati mu myaka wakati mu chi mu myaka zukizo omulimu gwo mhm gumanyise wakati mu myaka era gukole chi gumanyise wakati mu chi mu myaka awali obusungu jukiro okusasira awali obusungu mukama jukiro okola chi okusasira Bango luso busungu bwa mukama bububu katuonona maso ga mukana tutaka muchiti wa chani cha mukama na ye mukama jukiro kola chi okusasira toba gamba nti okusasira kwe kubelele meneme na chi ne mirembe no kwagala kwe his steadfast love endures for what forever his mercies are new every what morning okusasira kwe kubera kupya buli kutia kumacha kama ebazibwe olina wanembera joitamu Ngoroza nti kwe gamba katonda akwera bidde okusaja galo kujukizo lwalero nti okusasira kwa mukama buli kumacha kuzibwachi bucha mukama ebazi yongera yo mukanda wange yongera yo katonda yajanga ava ku Teman mm ero mutukuvu yajanga ava ku lusozi Palan mhm ekitiibwa kikyabika kuguru mm ensi nejule etendo lye ah katina bolekera ogaligenda vuka mu lobudde Bukamu ogende kulunyirirwa 10 Yogeramo ogende kulunyirwa omukaga ogende awompolampola kulunyirirwa obutu aha 10 na mukaga mhm Nawulira olubuto lwange ne lukankana Emimwaji yange nejijugumira edoboze eryo okuvunda ne kuyingira mu magumba gange ne nkankanira mu kifo kyange mpumulire ku lunaku olwo okulabira mu ennaku bwe zirisanga abantu abamutabaala ebibiina kubanga omutiini ne wankubadde nga tegwanya tegwanya so n'omuzabibu nga tegiriiko bibala ayogera ku mbeera enkalubo mukama yebazibwe ng'embeera ekoze eki ekalubye okubye no neno ebintu bikola birabikanga bikoze eki ebiganye newe bateganira omuzeyituni obwerere ennimiro nezitaleeta ennimiro nazo tezigaana okuleeta emmere embuzi nga zimaliddwawo ku kisibo embuzi zonna nga zikoze eki zimaliddwawo simanyi ebigambo bibuwulira wulira jukira agenda okumaliriza ekizamu amaanyi awo songa tewali nate mu biraalo n'ente nazo teziriyo mu ki mu biraalo Naye ndisanyukira mukama. Hallelujah. Gamba mulira naye ndisanyukira mukama. Okusanyuka kulibwe kuto gamba nti nasanyukiranga mukama. Soma. Gamba naye ndikola chi? Ndisanyukira mukama. Mhm. Ndijaguliza katonda w'obulokozi bwange. Ndijaguliza katonda wachi w'obulokozi bwange. Olutsembayo. Yakuwa mukama gemanyi gange. Naye afuula ebigere byange okubanga ebyempeewo mukama yebazibwe simanye ebigambe mubulide
yakuwa gechi kemanyi gange ebigere byo abifula ebigere nge byechi empeo ensure singo kola chi okuduka sisi ndoza yeye singo kuduka the fastest what animal hallelujah mera cheye bede kuzinze ko jukira tuli mu kisera ekyamazukira ga mukama wafani Yesu Kristo kiriza mukama tosigalangabu wakoze echi bwe waze twale kigambo chani cha Katonda gondere kigambo chani cha Katonda kubanga alina chakole chipia alina nteka teka chi enunji eri obulamu bwaffe katukirize akole katukirize afuge mu bulamu bwaffe mukama waffe yebazibwe mukama yebazibwe erinnya lya mukama lyebazibwe katonda waffe nga mulungi tagenda tuleka ekiseera kyonna abeera wamu naki naffe hallelujah kiriza ku lunaku luno olw'amazuukira lwe tujjukira amazuukira gani ga mukama waffe Yesu Kristo wabeera ebizuukira mu ggwe wabeera obyogamba nti nange nja kunywerera ku mutendesi wange nja kunywerera mu kutendekebwa nange nja kubaayo oko benkola ki bentendeka sigenda kugwamu maanyi kubanga manyi omutonzi wange mu ki mulamu mutonzi wange mulamu bwe yalonda abasajja abo nga tumaliriza abasajja baali 12 mu Luka sura 10 na sura mukaga olinyolo 12 olokuna abasajja baali 12 omu nakola ki mu Luganda bagamba yafuuka ki yafuuka kaasa n'amulyamu ki olukwe n'abasajja abo be yalonda bwe bamunywererako ne bawulize ebigambo byakola ki byayogera ebimu byali bikakali huju kulya omubiri gwange kunywa omusaayi kwe gamba ebimu kwe gamba ebyabyogera tebabitegeera ngeri gyali akola ki abyogeramu nga bikakali n'abasajja bano bakola ki ne bagonda jukira engeri waliwo bali abaali abasatu waliwo ate abaali 12 awamu ate omulala n'abavuako waliwo abaali 7 mbaka mu babiri waliwo abaali crowd ekibiina ekinene era abalala abo babatuukangaawo bara bigambe abamu ne bagenda kama yebazibwe n'ababuuza namwe mwagala genda panabanyira nagambaga tulegenda wa gwana ebigambo byaki ebyobulamu Yesu yalina ebigambo byaki ebyobulamu haleluya oba oyagala kumukubira mu ngalo mukubire z'amaanyi yalina ebigambo byobulamu era yayogera n'agamba nti ze kkubo n'amazima n'obulamu tewali agenda eri kitaffe okujjako ng'akoze eki ng'ayise mu nze aweebwe ekitiibwa Katonda afaane ebigambo ebyobulamu ensi erina bigambo bitabimala mu maanyi naye Yesu afaane ebigambo byaki ebyobulamu tokkiriza bigambo ebyo haleluya togenda bali banywabaliwali munsi muno mulongoofu ng'agamba tewali mulongoofu kale aniwe wotanakimwopa mu kyaki tewali mulongoofu naye erabira kali wabula beyakola ki beyakola ki beyanaaza beyalongoosa ebyo tebabimalayo bakome wano bakola ki bwe baagala bagamba tewali muntu muki mulongoofu kali akagamba nti wabula ababantu beyalongoosa n'omusaayi mukama yeebazibwe gwe nange yatulongoosa naki n'omusaayi abasajja bano baagumira ebigambo haleluya abasajja boogerako 12 ennyo okusinga ennyo Peetero naye bamwogerako awo embeera we yamuyitirirako mukama yeebazibwe ne bw'otasomaayo ngambye esula mukaaga Luka okuva ku linyolwa 12 paka ku linyolwa 16 then Luka wenyini esula 5 okuva ku linyolwa 18 okukirira wansi Peetero bwe yatuukira ekiseera ekyali ekizibu ennyo nga bamaze nga Yesu amaze okubagamba nti kakati mukanyuge obutimba bwammwe wala mukanyuge buziba nga batewaanye ekiro kyonna nga naawe nange bwe tutuuka ekisana n'otewaana ekiro kyonna n'otewaana n'embeera naye ng'ebintu birabikanga ebitakola ki ebigenda naye Yesu alina ebigambo ebyobulamu bwe yamugamba nti kasuka ebuziba bwe baakasuka kiki ekyabeerawo baakwasa ebyennyanja bitya bingi
nebayita ne bannaabwe nabo ne bajja ne bakola ki ne batandika okukola ki okubayambako mukama yebasibwe maato gaabwe ne gakola ki ne gabbira petero n'afukamira n'agamba ndi mwonoonyi mukama yebasibwe mukama onsaasire ndiki ndi mwonoonyi so ensonga nkulu nga batumaliriza ensonga ezo nkulu nnyo tova kwoyo alina ebigambo ebyaki ebyobulamu haleluya embeera ne bwekuzingako etya olunaku olwaleero tujjukire tova kwoyo alina ebigambo ebyaki ebyobulamu kkiriza otendekebwe kubanga mu kutendekebwa oluusi weyita kyuma bwe kiyita mu muliro waliwo ekyuma bwe kiyitira muki mu muliro bwe kimala okuyita mu muliro kipwamu nga kigumu nnyo kama yebazibwe abakola mu welding ebintu bino mukola ki mubitegeera waliwo embeera ebeera enzibu ennyonga eyokya kama yebazibwe naye nga bonaabwamu bw'oti ogenda kuzzaamu abalala maanyi haleluya mukama waffe yebazibwe tuyimirire tuyimirire fumitiza ku bigambo ebyo bifumitirizeeko omwoyo omutukuvu ayongera okwogera gy'oli ne gyendi yesu obulamu bwe yali wana emyaka esatu n'ekitundu gyokka asatu asatu yes asatu mu esatu naye emyaka esatu yakozesa okutendeka abasajja bameka kumi n'omu kati kumi n'omu tuli buwumbi obusinga mu bubiri naye kakati ffe gwe nange singa tunaategeera kyetulina okukola ne twekakasa obulamu bwaffe n'okola buli omu n'abeera mu kifo katonda kyakutaddemu n'okola ky'olina okukola ng'omwoyo omutukuvu akola ki akuluŋŋamya tunaakola kinene kwenkanawa kinaaba kinene tewali musi muno mulongoofu singa tewali mugulu wabula bantu yene yalongosa n'omusaayo gwa Yesu yekka munabe abavubuka abatabaddewo mu saaviisi eri nga luyimba lwe tuluyimba emyaka 23-25 jangu wano kwagala kuwa special prayer atungamiza okusabira kuba tubaddewo omusambisa esooka n'eyokubiri tubadde tusabira abavubuka wakati w'emyaka egy'ekumi n'esatu n'abiri n'etaano awo mwe mukyalina emyaka mingi okubeerako bye mukola vaayo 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 tolinda mulala katonda ayagala kukolamu omulimu ogw'amaanyi somewhere, but it's
temuli tukula watari. Omuntu akulima kwerere naye leero muyinza okulokoka mu busungwe obulijja. Singing the Kiriza, the Singing
Tata, webale choko ze mukama tukweyazisa oli mwesigwa otukoze obulungi obutagambika tuyinza okuba titubirabako n'amaaso kati ne tukkiriza mukama tugenda birabako kubanga tuli bakkiriza era tunaberanga bulamu lwakukkiriza tukweyanziza olw'ekigambo ekizze gye tuli mukama tukitwala tunakirabako muli Yesu Kristo Omunazaali kinaabala ebibala tetusigadde kyekimu ayi taata era mukama kyetuva tuyimusa emikono gyaffe nga tugamba haleluya osaanidde ekitiibwa n'ettendo ogulumizibwaye katonda waffe weebale kuba mulabe waffe weebale tuwa buwanguzi era tuli bawanguzi n'okukirawo mu Yesu Kristo Omunazaaleesi tuva wano nga tuli bawanguzi tuva wano nga tuli basajja b'amaanyi tuva wano nga tulangirira nti obuwanguzi bwaffe mu Yesu Kristo Omunazaaleesi tetujja kufa naye tunabeera balamu olw'ekigambo kya Katonda tunalaba obulungi bwa mukama tunalaba ekisa kya Katonda tunakola ebyamaanyi era ebyobuzira mu Yesu Kristo Omunazaaleesi tuwangula era tusimbirwa tuva mu kitiibwa okudda mu kitiibwa mu linnya Yesu Kristo Omunazaaleesi amaanyi ag'okuzuukiza agazuukiza Yesu mu bafu gakola mu ffe mu linnya Yesu Kristo Omunazaaleesi era mukama twatula nti tuli bawanguzi ekitiibwa n'ettendo bikuttire haleluya kubira Yesu mu ngalo kubira Yesu mu ngalo kubira Yesu mu ngalo nga tumwebaza haleluya haleluya mukama mwesigwa Yesu yeebazibwa abooluganda Yesu yeebazibwa abooluganda ekibaddewo kyekino nti Yesu atukoze obulungi haleluya haleluya Yesu atukoze bulungi era mwena be wabasabidde mukkirize nti Katonda akikoze mugenda kirabako mugenda kitambuliramu ekitiibwa kya Katonda kigenda okuba nga kyakambula mu bwabwe bana ababuuza nti bwalya mmere kinuga omubiri gwa Kristo haleluya mukama yebazibwe haleluya mukama yebazibwe mwebale nnyo kujja njagala kuyita mulabirizi bwaffe atusindike n'omukisa mu Yesu Kristo Omunazaaleesi haleluya mwebale abayimbi mwebale abeebivuga mwenna mwebale mwenna kujja mu Yesu Kristo Omunazaaleesi bwobanga tunakuwayo ekirabo ekiweebwayo ojja kujja okiweeyo mu Yesu Kristo Omunazaaleesi Sumba Dani asembezayo ekigambo gaga nti baali babuuza nti mwalya ku kintu alya mubiri gwa Kristo Yesu kigambo kibadde ky'amaanyi nnyo ekyo timwalya ku kimu okubeera bwe mutyo twalya ku ki no wanda Yesu we yagamba abayigiriza naaga nti nabali ensanvu naaga nti muli omubiri gwange era munywe n'omusaayi gwange ensanvu ne batambula naaga nti tetujja bisobola ebyo bambi tebamanya kubikulirwa kuli mu kigambo ekyo kati ffe abali omubiri gwa Kristo n'okunywa omusaayi gwe obulamu bwaffe babwanjawulo nagambye yabadde mu saavisi ey'okubiri kubanga bampiseeyo nadde yokusooka siriimu naye bayogedde ku muvubuka eyayina ali wano mu Kampala yayi yava gye yava omusajja omu n'amuyamba n'amukwata n'amutuka n'omufula omwana we n'amuteeka waka n'atandika omuyigiriza buli kamu konna bwamuyigiriza buli kamu n'amuyigiriza n'enkola ya ssente teyakomaawo n'amuyigiriza n'engeri gy'anajjangayo ssente omwana kyeyakola yatandika ate nga amuyamba n'amusomesa okutuusa mu yunivasite aba ali mu yunivasite omwo n'atandika okubba ssente z'omuntu oyo eyamuyamba okutandisa taata we mu mwoyo n'amubba bagenda okizuula nga ssente zatutte mpitirivu kati ali mu kkomera
yandiba dali mukusoma kale ekigambo kyefuvudde kyemuvudde muyitibwa mmwe abatone muti mujja wano mu maaso abatomwe n'abali myaka egiri myaka 15, 18, 20 nti mulina enkizo yanjawulo nnyo n'okubanga ebigambo bino byemuwulira bikulu kubanga ebigambo bino bigenda obafula abantu ab'enjawulo ate nga mazima kyekyo kubanga bw'otobiwuliriza n'obikwata n'addempa ekyokulabiranga univesity nti tulina emitawana mingi nnyo bagenda ne basekerera abaana abawala embeerera ne babasekerera nnyo bambi abaana abawala embeera ne bawulira nga baswadde okubanga bakyali mbeera ne beewaayo ne bakola obubi ate beewaayo usually bagwa mu mitawana mingi nnyo batuuka ekiseera abazaala abaana abatalinaabateetaagibwa ate mu maaso nebabonabona n'abaana abo nga buli wala ababw ati naaga nti singa saakikola singa saakikola naye tekiri ku baana bawala bokka olw'okuba nti abawala babonaabona nnyo balabika kubanga babeetikka embuto myezi 9 naye n'abalenzi otuuka ekiseera nga tolina ssente newudduka n'omuwala neweegana n'omwana n'omulekera omwana kati enjiri bw'ejja yesu okujja kw'okufa kwe kutuyamba kinene nnyo kutuwa omukisa ogw'enjawulo tofaayo oba tonnabakufuna muntu yena tofaayo nywerera mu bwambeerera bwo oli takusuuza nga ebagamba takusuuza kayanziko n'akamu n'akeddagala enkya ojja kutambula ng'oseka enkya ojja kutambula nga wenna weewulira mulinga owera abaganda sijja kukozesa nnyo engereza ezimu kubanga zituyamba nnyo baga nti akwata empola atuuka kumpi atuuka wa atuuka wala akwata empola atuuka wala topapa topapa bannange eno mukumanya omusajja oba okumanya omukozi tekirina makulu mangi nnyo n'akamu n'akeddagala kyola pawulo yagamba singa nandyagadde mwenna mubeerenga nze pawulo teyina mukyala bye yakola mubiraba bingi nnyo bayibuli gye tusoma bisatu byakuna kumpi byonna pawulo yabiwandiika ng'omusajja oyo yeemaliridde ku mukama waffe yesu kristo siga nti okuwasa n'okufumbira kibi no naye nkulaga bulazi nti ebintu ebyo bitukwata nnyaffe abato neweerabira okusoma neweerabira okwewaayo mu kumanya ate n'ojja osala obulamu bwo mangu nnyo n'obonaabona nnyo kale tobonaabona ng'atalina muntu akuyambako kakitvaenjiri kyevudde ebuulirwa egamba nti olina omuntu gw'otendeka olina omuntu gw'oyamba kubanga yesu yatendeka bantu naye naguno gwaka twogera njiri enjiri eyamba kinene nnyo mukama agulumizibwe nnyo era neegomba okuba nga nsobola okuinfluensi nga abantu abalala bangi nnyo naye abantu ab'emulembe guno tebainfluensingika oba tebakomebwako mangu batera okuwugulwa balina empaka amalala enge beemanyi kega beenyumiriza ne bwomugamba jangu tutulera tunyumye takkiriza kubanga yalina ebyalowooza bya nga bunkulu lwagambye nti mikwano gyabwe gye gibainfluensinga okusinga n'abantu abakulu kyokka ng'omukulu alina waayise ayagala akuyambeko mangu oleme kuwalampa muti oleme kukola ki omanye ebintu bino bwe bulokozi buno kyovula nga enjiri ebuulirwa enjiri etuwa kumanya kutegeera kufuna amagezi kuddayo wali bwe twasookera okuba mu lusuku Aden amagezi getwabulwa gakomawo mu yesu kristo kale enjiri geemaanyi ga katonda kola ki okukyusa nze nsobole okubeera omuntu ow'enjawulo mu nsi nsobole okuba omugaso eri maama wange ne taata wange n'eri ensi simanyi singa maama ali wano nga awulira naga nti kale abo abaana abo babuulira enjiri naye mutabani we yafa lwakintu gundi ekitaali kyali tekyetagisa naye kati mulabako myaka 9 nange ndi mu 6 kugamba nange neenyumiriza naaba nga ate yawuliriza ne mutabani we okulokoka yesu yeebazibwe bato bange bangi bakkiriza yesu balabye enjawulo nnene nnyo singa tebaamulaba singa bonna bafu kubanga bakizibwe bange abamu bafu lwa nsonga ntono nnyo baababuulirira nga tebawuliriza kubanga baababuulira mu magezi agatali ga bwa katonda kale enjiri gye muwadde muwuliriza wano oku yesu kristo nga tujjukira amazaalibwa ge n'amazuukira oba okufa n'okuzuukira kigambo kikulu nnyo ntera okugamba abantu ti okuzaalibwa nkwagala nnyo naye ate okuzuukira ate nkwenyumirizaamu nnyo kubanga okuzuukira ge maanyi agandokola agankyusa amaanyi agakyusa omunywi w'omwenge muganda wange bw'agambye munywi w'omwenge yeeyogeddeko si lwakuba yali asingayo abantu okunywa omwenge naye muvubuka obuto yanywa omwenge obulamu singa bulala nnyo envunza ebiki abyogedde byandibadde byamumalawo tulabe abaana abato bangi nnyo aboonoonese bangi nze bwe ngandi nali nnyingiddeko mukomera nayingireyo yakantu ka lusaago
owa polisi yagala ankwate asobole okuntekako mu kkomera. Polisi motoka, just insurance ya motoka yokka. Ate naye ne muwala wange nga ngenda mutwala ku ssomero. Nanyimiriza. Nze nga simanyi na mateeka agagamba nti bweba layisensi yeweddeko nga mu nnaku nga ttaano osobola okukona okugikolako. Kyokka mu nnaku ttaano yebwe yalaba akantu ako yantwala ku polisi wa Old Kampala. Lwenzijukira lwokka okugenda mu kuki mu kkomera ne bantwala mu kkomera wali nkuba ku Central Police. Nasirika bwe ndisaamunyiigira namuleka bulesi naye kyenamugamba kimu nkwegayide njagala ntuusa omwana ye ku ssomero tomutiisatiisa saagala mwana nga ate naye of course omwana yatya kubanga yalaba omusirikaali mu motoka. Lwaki njogera kino? Newankubadde ng'eka banjigiriza naye okuwona emitwalo gy'ekkomera nsinze giwona lwa kukkiriza Yesu Kristo. Nandibadde nayingirayo dda. Dda. Naye kati ne bwe nnyingirayo nga nnyingirayo lwa Yesu kale kale kinnyamba. Naye sijja kuyingirayo lwa kirala Mukama awe ekitiibwa. Ne bompapya ne bookola ki? Aa, mpawo magombe gazza. Sente ekolebwa mulamu. Haleluya. So twebaza Katonda w'ekigambo ekituuliddwa ku mazuukira gano. Ddayo munnange olowooza ebigambo binnyo. Topapa, totomera, genda mpola. Ate funa abantu b'oyinza okwesiga nabo bakwesige b'osobola okubuulirako ku bizibu byo basobola okuyamba. Abasibe abasinga mubonaabona lwa nsonga emu temwesigika. Temukola ki? Temwesigika. Ate nkyogera mu abalokole kubanga abalokole bangi bempadde ssente naye ne batazza. Balokole bangi kyannaku nnyo agenze n'essente zange ne mmanya nti kale gwe bwoba ogenze nja kusaba kimu nti Mukama obwavu bwe mbadde nnabwo kate ku ssente ziiza agenze nazo yagene naki n'obwavu ogiwulidde n'obawa ssente ne batazza nogandi kati gwe oli mulokole ki n'akasente akatono kano mitwala asatu, mitwala atano, milioni emu ekutawanye yekubuze odduke ensi yonna yo nango odduka milioni emu mu bweti gyokirikomawo ŋŋayo munaye zikyambuze naye ninayo abiri gaagano fine nkulinze nja kulindirira tekuliko magoba. So obulokozi bwe tulimu butuwa magezi ga kuwangula nsi. Mukama tukwebazizza olw'enjiri egituuliddwa tusaba nga tuddayo Mukama omwaka guno watugambo tunywerezaamu otunywerezeemu magezi mukumanya ne mukutegeera ate ne mu bintu ebiriwo ebikwatibwako tubikwateko naye nga tumaze kufuna magezi agategeera tulyoke tufuke ab'enkizo. Ondaze mu saavisi eyokubiri ng'ondaga abantu nti abantu abasinga obungi wano bali mbuto bali mu kuzaala kati si baana ne bazaala ebirowoozo ebirungi era n'oŋŋamba nti bwe tunatuuka essaa n'embata bajja kukola ebintu ebyewuunyisa ku nsi. Nenebaza nnyo Mukama kubanga nkimanyi era nkiwulira nkirabira ddala ne bwe ntuna obuluzi ku maaso gaabwe ndaba abasajja n'abakazi ab'amaanyi abagenda okuba abakulembeze mu bitundu ebitagambika mu offices mu companies nnyo nnyo bagenda kubanga bakulembera. Kyenva nkusaba Mukama Katonda gano kibe ekiwumulo eky'abantu baba babonaabona ate gano gafuuka amaka g'abantu abajja nga tebalina kyebalina ne bafuna okutegeera n'okumanya ne bafuuka ekintu eky'enjawulo. Nkwebaza Mukama kubanga tewantumira bwereere ate abaddu bano bonna ababuulira tobawadde ebigambo bya bwereere bibawadde abantu bagasibwe nti we yajjanga munaku aganyulwe mu byogerwa. Nkwebaziza Mukama kubanga ekigambo tekiva mu kamwa ko nga tekikoze. Emirembe egyo kisinga okutegeerwa amagezi gonna gibeereeri abasajja bano n'abakazi bano n'eri abavubuka abaffe bonna abato. Mukama tubaagaliza birungi mu nsi muno babeere ky'oyagala gwe okubeera babeere emitwe so si mikira era babeerenga waggulu ate waggulu wokka balemenga okubanga balemererwa naye waakiri Mukama waffe babeerenga ggwe obakwata ku mukono nga nabo bakkiriza omukwata kubakwatako kubanga oluusi babonaabona tebakulowoozaako wadde okukwatako naye Mukama bakwateko bawulire omukono gwe olyoke obaluŋŋamye batuuke gye bagenda. Nkwebazizza nkusaba ebino byonna nga mpita mu Kristo Yesu Omulokozi. Amiina. Mukama era njagala kwebaza olw'abakuba ebivuga ababeerawo mu saavisi zonna ssatu. Nkwebaza olw'abayimbi abatukulembera mu kusinza ababeera mu saavisi zonna ssatu. Nkwebaza olw'aba ushers bonna. Nkwebaza Mukama olw'abakola ku byuma. Nkwebaza olw'abo abali mu midiya ababeerawo esaavisi zonna ne beewaayo. Mukama waffe ekkanisa terina ssente zibaweebwa naye ffe tubasabira kimu kubanga otuwadde omukisa ogwo baleme kubeera mu momboze mu nsi babeere ab'omukisa kubanga teri akukolera
gotogenda kolera byewunyo sibote bwakolera batume bafuka ekintu enya unaguno gwakatubogerako bawo mukisago ayi katonda walio mama wafa batuyamba emanju abantu je bagenda ekifa abantu bandira byanga sigwanide ne mukama bawaddo mukiso kutuyamba okutubera tuberenga tugenda mbo awayonjo tulage tuli bantu tetuli nsolo yatoba ne kapa emanyo kweryonja fetubere nsolo okusinga ne kapa manya kapa itusinge nedda twetyo tukwebaziza kubanga obawadde obulamu okuweereza era naffe n'otuwa omukisa tuganyulwe mu kuweereza kwabwe bawa omukisa guno ogutaliiko buyinike mukama n'eri abaana baabwe bajja okuzaala nabwe balina olwedde mu linnya lya Yesu Kristo nsabye amiina twatula ekisa ekisa kya mukama waffe Yesu Kristo n'okwagala kwo ayi katonda n'okusekimu okw'omwoyo mutukuvu be naffe ffenna emirembe gitaggwaawo amiina mugende mube balamu okusobola okulaba kwebo katonda bye yabasuubiza mu linnya lya mukama waffe Yesu Kristo amiina ey'omunsi yonna ofugira waggulu n'ey'omu nnyanja ne mu nsozi zonna okusaba kwange mukama kyenjayanira ofuge mu nze nate ey'omunsi yonna ofugira waggulu n'ey'omu nnyanja ne mu nsozi zonna okusaba kwange mukama kyenjayanira kyofuge mu nze nate ey'omunsi yonna ofugira waggulu n'ey'omu nnyanja ne mu nsozi zonna okusaba kwange mukama kyenjayanira kyofuge mu nze nate fuga mu nze mukama fuga mu manyigo kuwadde ebirooto byange embeera zezempitamu kubanga gwe mukama w'obulamu bwange mukama fuga mu nze mukama fuga mu manyigo kuwadde ebirooto byange